Defense wechalo yaleta ebyokola ne family yenyine emanyi mwategera mutya nti amayembe gyaleta getaga abantu mukaga ekyamazima yatabba wange z'omusajja wange twali tukwatagana yamba abaana babiri nange mpirira babiri nsonga yabyawongo ate nga defense ate nga defense wechalo kati agenda kuyamba ati ekyalo agenda kuwata omuntu nga naye byawongo yabisuza mu nyumba ye nga bitumazeeko emirembe kitegeeza bamutabani wo omwami osimuwayiriza ne famire yenyini emumanyi bwe bintu abiina naye ebintu yagula nga yayagala bugagga kitegeeza pasito ono yeekobaana ne muganda we bakweka ebyawonga ebiri mu maka naye abikako nga muganda we tayagala kulaga akiyinzika okubanga bbaawo ono teyafanga baatwala mutwale nga bwe tuzze tubiwulira ne maama fina yansaba buyambi omuvubuka ono jjo nyambi amayembe gatumalawo naye mbonabona bizinsikamuguwozefuna.